Mbifiyo na nyamturo ne Eddy Kenzo hataba mauliri wabatandiseko irange sawe no wenjogeza bambi omuchala simu sanyifu yade nakamu mbaniriza mwina mwina habari ku NCK TV webali kubangoje kumideko webali kutambula na fe jigenda jitia jitambula jitia kari ino tusubira nti ulichumichiri bulonji atinga namwe bwe mutyo muli bulonji Mujia bali mirimo jenja ulo jona jentu jemtu sake ngalo. Gwali yeyo ngatena subscribinga. Kikade obiri ngo subscribinga. Kuchano ya feomalo kusubscribinga. Ngonyiga kade. Ebisigade munange tuba tubikutu sako mpola mpola. Nabade wano kumachani nkulimbozi ea sose. Ngambale tila abantu ngawe bagenze. Neba diginga deep mubulamu bwa muchala Honorable Fiona Nyamtoro. Neba tuka nukubanga bajayo ebifana nyibi ebikade. Tetumanya ebifana nyibi yalige kubyanani. Oba mikwano je, oba banganda. Neba tandiko kubanga bagamba nti aboba XB. Nti tata we bigambo bye yali ayogera. Nti simanyi muwala we yali tabeerangako na boyfriend. Nenga jukira musajja watu sibi ebigambo bye yayogera. Musajja watu yagamba nti muwala we yali tamwanjuliranga kokoko mwami yenna nti boyfriend gwe yasoko omugamba ye Eddy Kenzo ate nagamba nti we yangamba ne manya nti ali serious indeed nabera serious era namala natuka nachala na ye ebyo byonna nga bikyagenda mu maaso ndowooza waliwo abantu abalina lutalo just ku Eddy Kenzo oba bamulina kumpalana ne mukyala Honorable Nyamtoro abagenze nga kwegamba bamuwandikako ebyaswankaba era ebintu bino tebiwoomya matama eri omukyala Honorable Fiona Nyamtoro being a public figure eri omukulu Edirisa Msuza yadde ye ebino yabimanyira nti abaddemu mu media ebbanga lyonna naye nga biba bibakosa era nga wenjogedde luli ndowooza y'emu ku nsonga ezaavaako yali tayagala ebintu bino bigende mu media bagenze ne baba nga bakuba omutwe omutwe guno nga bagamba 11 years of Nyamtoro and Eddy Kenzo romance nga bagezaako okuba nga bagamba nti Eddy Kenzo babadde bamaze ne Nyamtoro emyaka 11 nga badetinga. Abibi nonno naye nga si bituufu okusinziza Honorable Fiona Nyamtoro era avuddeyo nga si musanyufu yadde n'akamu ogezaako okuba nga ayanukula abantu bano. Byebyo nkuletedde yeyo New Vision bakubye omutu omunene ne bateekamu n'ebifaananyi byabwe nga bagezaako okuba nga bagamba mbu bano bamaze emyaka 11 nga bali mu romansi kino baba bagezaako okuba nga bainsinuatinga nti Antony Rema we yali ng'akyali mukyala Kenzo mbu Eddy Kenzo yali ayagalana ne Nyamtoro Honorable Nyamtoro kyavuddeyo n'agamba nti si kituufu ne fact avuddeyo n'agamba nti naye bannange eno national newspaper lwaki mukuba amawulire agatali matuufu nti musokenga ne mwekenenya oba ne mukola investigations ezimala nga temuna wandika bya mutamanyi era bano bagezezaako okubanga bategeeza nti mbu Eddy Kenzo yali tayagala Honorable Nyamtoro ebyaddala nti naye mbu oluvannyuma lw'okuba nti Honorable Nyamtoro yamala nafuna HMP natafuna just HMP kyokka nafuna obwa minister mbu nno kye kyavaako okubanga Eddy Kenzo yamwagala n'atuuka okubanga amwanjula mu butongole. Ekya Honorable Fiona Nyamtoro okubeera minister kyajja buzinga ki naye yali takisuubira naye twalabakoko nga nti ng'ali mu church ng'awa obujulizi nti yagendako mu church mwakulidde omwapasa Kayanja nti yali agenze okusaba nga bamuwadde oba MP nti gundi pasa Kayanja namugamba nti ojja kubeera neki ojja kubeera ne minister ali wano okuwa obujulizi bw'obulungi bwa Katonda My name is Fiona. Ye Fiona Nyamtoro.
I'm the National Youth Representative in the 11th Parliament. Ye representative wa bavubuka abegwanga lyonna mu Parliament ye 11. Pastor can testify to. Musumasolo kwa bujulizo lugendo lwe. I'm a daughter of this church. Mwana wa kanisa. I've grown up here from when I was a very little child. Akulidde nokuvanga chali mwana muto. I remember very well when we came to give thanks. Bajjo kwebaza Katonda. I had just been voted in. Nga bakamulonda. As the National Youth Member of Parliament. Ng'omukiise wa Parliament w'abavubuka. Pastor, you laid hands on me. Musoma musake mikono. And you said that you pray. Nogante osabye bamuwe ekifo ky'obwa minisita waga nti ajja kuweebwa ekifo ky'obwa minisita lumu abaami n'abakyala leero ali wano okuwa obujulizi ku lwokuna yaweereddwa ekifo ky'obwa minisita wa state mu ggwanga lino owa energy. The Minister of State for Energy and Mineral Development in charge of minerals. Minister of State for Energy, n'ebyomugaga bw'omuttaka. Come on, somebody clap your hands to Jesus. Bira Yesu mugaleza amanyi. Pastor, I want to say that there is a God in heaven that runs the affairs of men. Walo Katonda mugulu akola ku bintu by'abantu b'ensene. And that God. Katonda oyo. Is the God of Miracle Center. Ye Katonda Miracle Center Cathedral. If anybody looks at me and does not see the glory of God, omuntu bw'amutunuulira, n'atalaba kitiibwa kya Katonda, omuntu oyo yaziba amaaso. A friend of mine called me. Mukwano gw'omu yamukubidde essimu. Tewadde na ku simu. She had traveled to the United States. Nga yagenda mu America. She calls me and she says, Fiona, you have been appointed minister. Nagamba Fiona, bakuwadde ekifo ky'obwa minister. She loves joking a lot, so. Ayagala nnyo okusaaga saaga, n'endowooza nti nali mu kusaaga. Today is Sunday and it is true I'm not dreaming. Leero lwa Sunday, ebituufu siri mu kuloota. I just came. I'm honestly a very good public speaker, but I've been lost of words since Thursday. Muntu mwogezi nnyo naye kuva ku lwokuna tamanyi byakwogera bigambo byamugwa kamwa. I just woke up and came to testify. Yazukuse najjawo obujulizi. But I'm going to return with my family for proper thanksgiving. Naye ajja kudda ne famire ye okwebaza mu ngeri entuufu amaze okumulayiza. Pastor, I just want to utilize this opportunity to encourage all the young people out there. The way of the Lord is the right way to go. Ekkubo lya Mukama lyetuufu ly'okwata. There is absolutely no one that can take credit for this elevation except God. Teri asula gama kino yakikoze okujja Katonda. There is not one single tongue that can stand and say they lobbied for me. Teri mutasula gandi nakubide akabega. Teri no masula gandi nakusembi. All the glory goes to God. Ekyo kiba kimenya byonna ebiwandiika simanyi Eddie Kenzo yagenda kusaba federation ne bamuwamu omukyala n'amulobbingira n'afuna obwa minisita agambye temwali mu buli kimu ebyo byonna byonna biboogera byapa. Era bibamusala k'omugambo si bituufu. Tubadde tukyali awo ne zireeta omwami akileminga nti mbu omwana wa Eddie Kenzo si wa Nyamutoolo, omwana wa Nyamutoolo si wa Eddie Kenzo, era mbu bagenze ku DNA mbu nevaayo ebigambo bingi. Naye omwami oyo aludde ng'ayogera ebigambo ebiwerako ku Eddie Kenzo, ekiraga nti oba ayina empalana ku Eddie Kenzo oba ayina ye nga y'omuntu. Bibino nno. Owaayi. Mwawulidde bya Nyamutoolo agenze ne bakola DNA y'omwana ne Kenzo ne ba finding out kye mbadde mbagamba nti n'omwana oyo bwe namulaba ebifaananyi owa Nyamutoolo talina kyafaananako Kenzo, talina kyafaananirako ddala Kenzo wadde n'akamu, naye omwana alimu olwamuhoozi Kanyerugaba. Bagenze ku ddwaliro lye bayita Sajoni e Naguru gye bakoledde DNA. Nera ne bafaininga out omwana si wa Kenzo. Nera Nyamutoolo bagenzo mulaba
ngava mudwalira aunga adeno tabitegera wakuba amasimu okitegera nenya mutoro. I told you one thing, you are a NRM or slash a parliamentary prostitute. Nira rusuwa kutegira tata wa mwana mutufu. Na let me tell you, is Muhoozi Kanyerugaba ya tata wa mutufu. That's why in Abagamba, you can never make a whole a housewife. That's what you get for sleeping around in Abasajja, multiple men. Kutegira, as already. Ebyo tetumanyi oba bitufu byayogera oba nedda kubanga nga we nkugambye nti okuva edirisa Musuza ne honalebo Fiona Nyamutoro bavayo abantu ne bategeera nti babeera wamu oba kati their husband and their wife. Ebintu bingi nnyo bizze byogerwa, ebigambo bingi nnyo bizze byogerwa luli Edkenzo baamuvumanga nga bagamba ali ebisiyaga tawasa takolachi naye nga ina Nyamutoro ali era nga basetulinga nga babeera wamu nga n'omwana bamwina. Era teri yali amanyiiko ku kintu ky'omwana ekyo ntamwina. Naye okuva ebintu byayingira mu media buli lukya buli lwakedde waliwo ekibaawo, buli olwakedde waliwo ekiyingirira ofumba bwabwe. Leero kati we bavuddeyo officially ne bagenda ne bakyala ate awo ebigambo byeyongeredde ddala, ebigambo bipolooka buli lukya, buli olwakedde ebigambo biyiika. Tetumanyi oba binaggwa bitya, naye ekintu ky'omwana bo ababiri bye bamanyi. Tetumanyi oba bituufu ono mwami byayogedde. Tujja kuba kusigala nga tukola ki? Tujja kusigala nga tuba updating nga tulabe ebivaayo. Naye nga we njogedde mu kusooka, ndisimanyi omwami oli oba ina misunderstandings ne Edkenzo oba abaina empalana zaabwe oba abaina bye bafa. Simanyi kubanga bambi simuwulirangako nga amwogeddeko ekintu ekirungi. Waliwo ne juzi ebigambo byayogera bibino kambawe muwulire. Hedirisa Musuza Edkenzo agenda kussa abayimbi abamu abagenda ku jam sessions ku Sereni Suites Mutundwe. Oluvannyuma lwa Edkenzo gena mu government najja billions ne billions za sente, abayimbi abamu tebakitegera, ne waliwo abamu abakimanyiiko abaagabana ku sente ezo. Naye ng'emitwe emikulu egyagabana ku sente ezo kuliko abayimbi basatu, kuliko omukyala gwe bayita Madamu Esther, kuliko mutabani wa Madamu Esther gwe bayita Marvin. Madamu Esther oyo gwe muyita Madamu Esther mufere nera Sereni Suites si ye taina akuwadde kufulu. Si ye yagitunda dda ku bawarabu be Dubai emyaka nga esatu emabega, naye yasigalawo nga buloka bw'alimbira abantu nti Sereni Suites ye. N'essaawa za kakati waliwo abantu be baayitamu babuloka okufuna sente ezo okuva mu gavumenti. Edkenzo n'abayita emabega, naye kati bo bagenda kwesasuza. Manya abantu ba government mbamanyi obutwa, masasi, accident. Nera eno July ennaku z'omwezi 10, 2024. Mu myezi nga mukaga egijja maaso mugenda kulaba emirambo egikutuka mu bayimbi. Bawoninze mugenda kulaba emirambo egikutuka gumu ku gumu lwa sente za Federation Edkenzo ze yajjayo. Abantu si basanyufu, abantu si basanyufu. Nera mugenda kulaba emirambo gumu ku gumu. Azore Sudiman byebyo munnaffe size tumanyi ekituufu kyekiriwa oba ekyo kyekituufu kyayogerako. Naye nga wotunuulira n'ogatagata obutambi bwazze ng'amwogerako, siwulirangako katambi kamwogeddeko ekirungi, siwulirangako katambi ng'amwogeddeko ekintu ekiriyo. Naye kyona kyekiri anze mbagamba kimu nti tubeere bakakamu. Amawulire we gaba nga geego we gatyo nga bwe batugamba gafulumye, nga bagamba nti bagenze ku DNA, nti DNA aneja results ne zijja ng'omwana si wa Kenzo. Naye ebyebuuzibwa abo biri bingi. Wobanga kituufu lwaki leero lwe bagenda ku DNA? Mbadde mmanyi nti oboolyawo singa waliwo kutali
obutali bumativu bade manyi edikenzo singa yagenda ku DNA ngatebana tuka ne mubyo kuchara ninga amazimagali nti bagenze ku DNA obwe bintu bya kugesinga era we babere bibuze ebinji nti singa wakiba kitufu lwaki ngate wanaitawo anena kungaba chadde atengo rede edikenzo ba planninga kugenda nebi okubanga bamu introducinga awolabira nti ebigambo ebimu abantu babiyogera nga bayina ensonga zaabwe either kwono nalinyali ya muntu oba kusiga bukyayi oba ki akyensuubira nti kyandibanga kimu ku ebyo naye nga kyona kye kiri tujja kusigala nga tukola ki bano bonna jukira public figures ate bino tuba tubi expecting anti munange kasita obeera public figure oba expecting byonna amawulire bagenda okubanga bakuwandiikako ebyabaddewo n'ebitabaddewo ebyobulimba n'ebituufu byonna byonna oyina okukkiriza nga webiri so honaleo Fiona Nyamutoro akuva we yafuuka minisita bingi nnyo ebyogeddwa Edikenzo yeyamusabira obwa minisita naye nga weebuza Edikenzo yasaba obwa minisita ye ayina kifo ki mu gavumenti era waliwo gyenalabako nga bagamba akatambi waliwo wekali nga bagamba mbo Edikenzo yasabira omukyala we bamuwe mbu abeere MP simanye ekyo oba yakikola atya n'amala mbu omukyala we yamala okuba MP ate n'amusabira ekya minisita owange Edikenzo yakola ng'ani mu gavumenti ya Museveni era waliwo omulala gwe nalabye ng'agamba nti Edikenzo mbu era naye aplaninga kubanga yesimbawo mbu kifo kya MP era naye mbu agende mu paalamenti abasobole okukola ki okubanga bakwatagana n'omukyala bulungi nti wanaaba takikoze ekyo mu paalamenti waliyo abaami abagenda okubanga bamugyako omukyala naye nga jukira bambi Edikenzo tavangayo okukyogerako nti ayagala kwesimbawo era ndowooza ne mu birowoozo bye kiyinza okuba tekiri namu mu bantu abaplanning ebintu ebyokwesimbawo Edikenzo ayinza okuba mu birowoozo bye nga tekiriimu tekibangamu era takirowoozanganako naye byonna bwe bityo bwe bitambula waneno mu ggwanga Uganda era awo we nkuddiza ku pointi eri gye yagamba nti yali tayagala ebintu bya famire ye bijje mu mawulire naye lwakuba nti yesanga nga ekino ekyowa minisita ayina okuwerekera Nyamutoro alayizibwe ekyo kyekya blowinga buli kimu abantu ne bakitegeera ate awo buli omu n'atandika okubanga ayogera alowooza bulowooze ebipange ebiri bitya byonna buli omu n'abiteekawo naye nga kyemmanyi bo nga naddala Edikenzo muntu aludde mu mawulire azin aludde nga public figure kiki kye batamwogeddeeko kyatamanyi bingi bwe bamuteekako so kyemmanyi nti ajja kufuna engeri y'okwekontrolinga mu bintu bino naddala ebitambula bwe kikwata ku mwana omuto oyo bebi oyo ali innocent atalina kyamanyi so bajja kufuna engeri ndowooza bonga bo ajja kufuna engeri jasolo kubanga abikontrolinga kubanga ye mu bantu abasinze okwogerwako n'okuvuma waneno mu ggwanga Uganda ndowooza Edikenzo ne Bebe Cool bo babavumye bogereddwa so kyona kye kiri ffe we tuli nnyo tujja kuba nga tugabatuusaako naye nga kyensobola okugamba kyekimu nti byonna oli ku NCK TV woba nga tona subscribinga ke kadobere ngo subscribinga ate wamala okusubscribinga ng'onyiga kade yenakugamba nti akade ako katuyambakoko okubanga tumanya bunambiro nti amawulire waliwo agatuuseeyo ate ne tudduka tuleme okubanga tufuna amawulire nga gayiseeko byebyo muganda wange ebya Edikenzo ne Honalebo byonna Nyamutoro ba planning agenda ku introduction naye ate amawulire abantu bagezaako okubanga baba destroying bogera kino na kino
chidi na chidi byonna okulabikanga bakola chi ngo boli yawo baba suza chona che bakuteko nokubanga boli yawo ba destroyingira obufumbo bwawe tuli wamu nja kusigalanga mbikuletera nja kusigalanga mbikuwa sigala na fetovao.